Awo mbalamusiza ako mikwano gyange ate ne mbebaza okuba nti mutugoberera. Eno Innovation is for Youth and Women Empowerment, ekitongole ekyobwannakyewa ekirafuba n'okulaba nti kiyigiriza abavubuka n'abakyala emirimu egy'enjawulo. Lunaku olwaleero tugenda kuyiga okukola liquid soap. Liquid soap tumukozesa ebintu ebiwerako era ekimu ku byo ye caustic soda n'ekirala gwe munnyu. Ekirala ye wungalo. Wungalo oyo afaananako ng'ebizigo. Era ekirala ye kala yeyo. Ekyokusa ekirala ye perfume yonna yonna gy'oba oyagadde okusinziira ku choice y'omuntu. Tuyina sulfonic acid yono era naye tumwetaaga. Kale gwe mukwano gwange ampuliriza atugoberera agoberera Innovation is for Youth and Women Empowerment. Ekitongole kino ekisangibwa Byakabanda. Olunaku olwaleero tugenda kuyiga okukola sabbuuni. Tugenda kukola sabbuuni nga tweyambisa ebipimo ebyo ebirungo ebyo bye twogeddeko waggulu. Tewerabira nti tulina okubeera n'omulawo, tulina okubeera n'ekikopo, tulina okubeera n'ebbaafu ate nga twetegese bulungi nnyo nnyini ddala. Kale mikwano gyaffe gino gyetegese bulungi era tugenda kutandika okukola. Tewerabira era nti tulina okubeera ne packaging materials era nga zeezo weziri awo mu budomola obwa liita 5. Tusoosaamu omunnyu. Tuddira nababuulidde bulungi nti tugenda kukola ekidomola kya liita 2. Ekidomola kya liita 2 tukikozesa kilo emu ey'omunnyu ate ne tukozesa kilo emu eya wungalu era ekyo ne tukozesa half liita eya sulfonic acid ne tukozesa n'akajiiko kamu aka caustic soda ne tukozesa ne kala entonotono. Kale tugenda kusoosaamu mu bafu ya feno tugenda kusoosaamu wungalu. Wungalu era munnafu oyo amuyiyeemu era agenda kugweramu ddala ddala mugane kusigalamu kantu n'akamu. Kale twetaaga kwonoona ebirungo bino birina okukozesebwa mu bipimo byabyo. Bwe tumalirizaawo nga tuteekamu kilo emu ey'omunnyu. Nabagambye nti muwungalu kilo emu era egenda ne kilo emu ey'omunnyu. N'olwokuba omunnyu gwaffe guno osobola okubeera n'omunnyu ono sodium chloride omunnyu guno gwe tulya ate osobola n'okubeera n'industrial salt. Naye olw'okuba nti tuli mu byalo tugenda kweyambisa omunnyu gwaffe guno. Era banyinaffe abo bali mu kuteekamu munnyu era nga bwe batabula n'omulawo ogwo okulabira ddala nti byetabulira ddala. Omunnyu guyamba okumenyaamenya wungalu oyo n'abeera nga ekyamazima yeetabudde bulungi. Nkujjukiza nti eno Innovation is for Youth and Women Empowerment, ekitongole ekisangibwa Byakabanda mu disitulikiti ya Rakai, nga kirafuba n'okulaba nti omwana omuwala n'abo abakyala boolyawo n'abalenzi bagezaako okulaba nti bafuna skills ez'enjawulo. Tuyigiriza ebyalaani, nviiri, skills zino eza entonotono, enfunda, ng'okukola ebitabo, okukola sabbuuni, okukola ebizigo n'ebiringa ebyo.
tuliwa tuli wano ebyakabanda era tulunako lwa leero nga tuli mu kukola sabuni oba muyite liquid soap omuntu omulala kyaliise sabuni ow'amazzi munnaffe oyo bw'amala okutabula obulungi sa wunga luwaffe ng'ataddemu omunnyu tugenda kwongerako tuiweko sulfonic acid. Sulfonic acid bwetugenda okuyiwako okuyiwamu muno okuyiwamu mugundiya bwetuyiwamu sulfonic acid nga tweyongera mu maaso n'okutabula. This is Innovations for Youth and Women Empowerment, a community-based organization founded in Byakabanda sub-county Rakai district. Our vision is to ensure that these vulnerable youth, these vulnerable women are skilled. They are given employable skills that can enable them to compete in this world and at least improve their livelihood. So we do skills like hairdressing, making shampoo, soap, bookmaking, and very many other simple skills. Bwetumalawo tugenda kutekamu caustic soda ebijiko bibiri. Caustic soda waffe yono era tugenda kweyambisa ebijiko bibiri. Tugenda mutabula mu mazzi ebijiko bibiri. Caustic soda oyo abuguma yefananyizaako omunnyu naye wabulabe nti ayokya era wotegerera oba oliawo nti ayokya kwekukwatako wansi ku kikopo era kiba kibuguma oba kibuguma so bwe kityo oyo caustic soda bwabeera. Bwetumala okutabula n'amulunguka bulungi byonna nga tumuteeka mu sabuuni waffe nga tweyongera mu maaso n'okutabula okutabulira awamu tutabula ne twongeramu amazzi. Bwetuba tukola ebintu bino tulina okwegendereza obutabisamula kubanga concentration ya amaanyi eyo tugenda kuyiwamu amazzi matonotono nga bwetweyongera maaso n'okutabula. Ebipimo byaffe twagambye tugenda kweyambisa liita 2 ez'amazzi era twagategese bulungi amazzi gaffe. Tutabulira ddala sabuni waffe naakola olutabu bwe rutyo otabula nga akalimi k'essaawa bwe katambula bwe katyo era naffe bwe tutabula. So tweyongera mu maaso n'okuteekamu amazzi bulijjo okoma okuteekamu amazzi sabuni waffe agenda yekola ki yekwata yeyongera okuzitowa kati wano tutuuse wano ku leve eno tugenda kuteekamu kala yaffe eyo tugenda kukozesa ya green. Osobola okukozesa green kala yonna yonna gy'oyagadde naye oteekamu katono bw'otabula okulaba nti ekideere ky'amazima ky'otabudde kala gy'oyagala okuba nti ekomaawo oba oyagala mukwafu nnyo ng'oyongeramu kala solo kwongeramu a
So, katufuta bulawo, kala yafe, ya green ye, jetukoze sezo na kwa lwalero, musabuni wafe. Oh no. Tugenda kuzamu, perfume, perfume wafe, jetukoze sezo. Tuongera mwa amazi, tuongera maso, no kutabula. Tuteka mwa amazi, okusinzira kuchipimo cha fe, echa lita ziri, abiri, zetuwa gandye. Tuongera maso, no kutabula. Naka limike sawo, bekatambula. Eda bwetu tuto, bwetu kola. Katubolaba, likudisopu wafe mkwafu, bulungi ingabu omulaba bwotyo. Echitegeza nti, echa mazima, mulungi. Ebipimo bino bikulu nnyo, bobanga oli wakola, sabuni, ono. Ebipimo bichukulu, oyino ino kubanto, okozesa ebipimo ebitufu. Tweyongera maso, netutabula, mpaka, lita abiri lweziggweramu sabuni mukwafu era mulungi akaweo keko kiri kiti akaweo kali kiria nasiulira nga kali katia so akaweo bakaba nga kalungi kiba kitegeeza nti kyekyo kituufu. So basema neba nyabo mwebale nyo kubanti mtu gobele de okutuuka ku level eno ekiddako kwe kupakinga sabuni wafe nga awedde. Mweyongere maso okutuwagira okutugoberera atono okusubscribinga ku channel yafe ya Brand Media. Neba de innovation is for youth and women empowerment wano ebyakabanda.